Amanya gange nze Nabasenya Teddy nabeere Saudi okumala emyaka 7. Njagala tutwaliyo akadde tuwulirize ebigambo by'omukyalo. Nenga nja kuyita mu mbeera yonna okulaba nga mbezaawo ki abaana bange. Kubanga emyaka 2 egyo egyasooka okumanya tegyali myangu. Omuwalabu yantema na wana akambe wano. Kati bwe yantema akambe. Nze nabona bambo kankubulira era nze bwe mpinjukira ennyumba yange engeri gye bagimenyeemu mpulira nga obulamu bwange bwonna buggwawo. Omuntu okuva myaka 4 n'ogamba kangende nkolerera abaana bange ate n'okolera ne kokoze ne bakasendawo. Y'omu ku nnamungi w'abantu abakyakaaba n'olwaleero luno mu ggwanga lya Uganda mu Nansana. Tumanyi kye kitegeeza omuntu okubeera mu bulamu wano mu Uganda ng'abonaabona. N'ayiiya n'atunda by'atunda n'agenda ebweru akuba ekyeyo. N'asobola okufuna akabangirizi k'agula. N'ayiiya n'akateekamu ennyumba. Enkya ne bagisenga. Amazima gali nti nemma mwakozesezza obusungu n'obukambwe bungi nnyo mu nsonga eno. Nze nkyali n'obulumi bwe buti nti mwamanya nti ekyo kifo kyammwe lwaki temwakigazeetinga? Tulabayo ebifo ne bagamba nti awo waayunura. Ne tulaba ebikondo ebiwanvu ng'era biwandiikiddwako yunura. Ne tulaba ebifo nga biriko NFA, National Forestry Authority. Era ne tusanga nga biriko n'obupande. Naye yunura abantu ne bazimba mwaka gumu 2 3 10 20 meka nga mufangayo musirise. Kati ne mumenya bumenyi bwe mutyo naye nga n'eggwanga lyammwe mulimanyi. Tulina abantu abatudde ku ttaka ly'ebyapa, tulina abatudde ku ly'ebibanja, tulina nga bali ku ndagaano. Ow'endagaano waliwo by'atamanyi, waliwo by'atabuuza. You know this okusinga ffe kubanga ffe tetwasoma, mmwe mwasoma bino mubitegeera. Naye omuntu n'otamuwa budde kujjamu waakiri ebintu bye bitonotono abeeko waatandikira gwe n'osenda busenzi nga mulinga abaagala okulumya obulumya. Ekifo kibaddewo wano mu Uganda, ekifo ekiriwo nga kikalu omuntu akozesa kikozese ye Uganda yaffe. Ate omuntu buli lwabeera mu nsobi omwaka gumu 2 3 kifuuka ekituufu. Kati bw'oba wakumugjawo baako n'engeri endala. Naye ekintu ekyakoleddwa nze nsaba mu kikomye Nansana muleme ate kukitwala mu bitundu birala. Mu bitundu ebirala mukole ng'abantu abali human. Naye obulumi bwe mutadde ku mitima gy'abantu, mwami gavumenti naawe nkusaba kino ekyakoleddwa nema tugitwalenga kyeyakoze nayo tugitwalenga ettaka eryabumbulukuka ebuduuda, tugitwalenga amataba agagudde. Ensawo y'ebigwa tebiraze maama Nabbanja egenda kukola ddi. Sente zakuŋŋaanyizibwa mu COVID bw'oba waliwo ezaasigalawo tuziyambe ku bantu bano kubanga ekisooka enkuba etandise okutonnya. Wagenda okubaluka ekirwadde mu Kampala ekigenda okubeera namutta kubanga abantu be mwamenye bali mu ntobazi, bali mu mazzi, tebalina we basula, baataddewo bubaati wennyini awo bagwawo. Enkuba kati yina etandise okutonnya, wagenda kubalukawo embiro, wagenda kubalukawo ekirwadde ekitategeerekeka. Secondly, obwana obuto mu myaka 10 obubadde tebuyinawo busula bugenda kuddawa, obu bonna temubitunuulidde.
tulowooze ku bantu wabeerewo relief aid ku bantu bano tubawo obutimba bw'ensiri tulabe we balaga bagaane buganyi naye nga gavumenti singa yaprovidinzeyo ekifo negamba nti bonna ababadde mu Lubigi tugenda bajjulula tubatwale wano bo ne bagaana buganyi kati mwabikoze bwe mutyo kati n'abataasendeddwa bwe wabaawo obuyambi bwonna be bagenda okusooka obufuna. Nze Kimuli Godfrey Magunda mutabani wa Ventino Magunda Bwenda Buddu Bukoma Nsimbi Director KPG Dream Goals Consult Limited. Tutunda ttaka ate nga tutunda ttaka lya byapa byokka. Kino kyatuuse ku bantu b'ennansana ffenna tulumirwa wamu. Naye munnayuganda munnange wammanziza okugamba njagala kutegeeza bino tugagayirira buli lunaku tewabaddamu kutendera kugula kabangirizi. Manyi mugamba nti waguze ettaka ly'ekyapa oba waguze ettaka nga lya ndagaano. Ate wali ttaka lya ndagaano ettaka liba lya kyapa kyokka. Waguze akabangirizi endagaano etuula kabangirizi ekyapa kituula ku ttaka. Era ebyo mugamba tikapuloti kano nakagula 6.5 nakagula obukadde 2 nedda mukwano wagula akabangirizi nga kaweramu obugazi bwa 6.5 kubanga ploti ekigambo ploti kituulira ku kyapa. Kati ebyo byonna ebiri ennansana nze nalabye abantu nga bakaaba nga bagamba nti wano ne LC yanteerako omukono ne ba LC bateekako omukono ng'era bamanyi bwe bakuguza wafu kubanga ba LC nabo bafuuka ba bulooka. Kati wamma jangu gwalinawo kasente jangu Kawempe tusangibwa okuliraana ofiisi za NIRA tuli ku simu 0700 34 10 31 ne 0757 62 92 95. Tulina ttaka lya byapa byokka. Tulina ettaka essemuto ploti ya bukadde 6.5 otandika n'obukadde 2 ne tukuwa emyezi 5 okumalayo. Wobulenzi kimwanyi 5.5 otandika n'akakadde 1.5 ne tukuwa emyezi 5 okumalayo. Tulina ettaka emukono 2.6. Tulina wane kikando obukadde 15. Tulina ebusunju bukadde 5 n'obukadde 7. Yonna gye njogera osobola okuwulira ng'ewala n'ogamba ani agenda mu kyalo naye tewakyali kyalo ensi kati yakula Kampala ya stretchinga. 2 awantu nga watuukawo amasannyalaze kikumala. 3 oba ofunye ettaka lya kyapa ne bw'olisanganga waffe eri Bukoma Nsimbi ne bw'olisanganga Nakasongolagula oba obonye bino. Nze natuuse ennansana wali nga bamenya omwana mulenzi n'aŋŋamba nti puloti yange nagigula obukadde 2 omwaka oguwedde mu mwezi ogwokusatu naye nga twali tutunda essemuto obukadde 4 mu kiseera kyekimu. Kati amazeewo omwaka gumu n'emyezi 3 ne bamusenda kiki kyasigazizza. So mukwano gwange va ku bino ebyogamba nti njagala kumpi ne Kampala okolerewo ki. Enkyala eggulo kesisi abantu ebagwamu n'olaba kamunye. Kati njagala okuba akafaananyi ng'omuntu yakedde ku makya okugenda okukola Kampala kesisi ebintu n'ebiwamba agenda okudda ennansana nga bamusenze. Jangu mu KPG mukwano gwange ettaka litulina lya sene ntono ate ensasula nyangu nnyo. 0700 34 10 31 ne 0757 62 92 95. Naye ng'ekyakoleddwa NEMA mwakoze ekintu ekituufu mu ngeri enkyamu si ye yandibadde enkola. Tubeemu ak'obuntu. KPG wa Maweri gwe bw'obanga obadde obeera Nansana mu Lubigi ng'olina obukakafu obugamba nti gy'obeera jangu buli puloti tugenda gisalako emitwalo 5 ku lulwo ate tukuwa emyezi 6 okumalayo. Jangu twogere kijja kusoboka.